Mu ye n'amanya. Emisomo gyange nabagambye giba miwanvu, nkwata ekigambo ne kimulisa ekirala, ne kimulisa ekirala, oluusi ne nsalako. Oyo agolokose ku nsi kwali. Bwe mutaamujulire, amayinja gajja mujulira. Bwe mutaamujulire, ebire bijja mujulira. Temugenda kuziba kkubo lye ku luno, mbakakasa. Kubanga abayinza, kubanga abamaanya, abamanyi, abamaanya. Oyo yajja kubammenya, musaasaane mu makubo 7, babasuulire emisanvu. Ojjaga nti enguudo 7 ziri luddawa? Mujja kusaasaana mu makubo 7, babasuulire omusanvu buli wamu. Kubanga temwetowaza, ajja bamma okumanya. Mwetowaze abakumeekume munnya mu kumanya kwe, abakuume mu kukkaanyiza awamu. Muleme kukulembeza malala, muleme kukulembeza maanyi malala agatali ye, kubanga buli lw'okulembeza amaanyi nga tegali mu ye gaba gafuuse malala. Muve mu malala. Muve mu kimama oba mwana mu mamaavu. Tokyalimu bwamaama. Mu mamaavu amaliddwamu, avuddemu obwamaama. Kati mu mamaavu kimama, mu mamaavu avuddemu obwamaama. Omusajja y'amaamira omukazi. Omukazi y'atandalizibwako ensonga katandaalo. Ka tandaalo kye kitanda taata. Mukazi y'awanirira obwataata, omukazi sajja n'awanirira obwamaama ng'amaamira omukazi ono. Ne baalula eggigi eppya ye mwana. Kye kinfuula mukama mu maka, naye ng'obwamukama bwa maama gwe mbuwangulako, mbuwangula, mpeebwa obwengula, nampangulako ettaala bwe bwataata, anti omwana bw'amuzaala y'amuzzaawo, nze ne mmulisibwa, mmulisibwa mu mwana. Naawe bw'otyo bw'otazaala amaka tegaliimu ttaala, ate oba tozadde. Obitegeera ebyo? N'olwekyo mutegeere, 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 kuba kiseera kyakulembeka. Oyo alembese yakulembera. Nti embwa yange enkulu tekyayigga na bulagala yiririddya. Babaweerera ebigambo bino mu mukono ogwa ddyo, mubirye mu mwoyo gwammwe, naye temuwulira. Yiririddya malembo na bulagala, embwa yange enkulu tekyayigga na bulagala yiririddya malembo. Baweerera embwa, ebide ne biwaga z'ensigo z'entula zo, effumu ne litabaala Muwanga nannyini ntalo, nannyini kuta ddiiro, nannyini ntalo, ate nannyini kitta ekitta eddiiro. Ate Muwanga bw'atawanga, obuddiiro bwaffe bubeerawo. Abatassa eddiiro, mwana oyo mulagajjavu, muliga, muligajjavu, mulagajjavu, ndiga yamutomera. Obulagajjavu bwamutta mu mamera, endiga yamutomera, obulagajjavu bwamutomera. Mutegeere, tekyali kulanga kulala kano kaama. Kwe kulanga kw'obujjajjaffe okutusemberayo, okutusemba ffe ne tukulembera, era okutukulembeza. Kwe kusembayo era kwe kukulembera. Ye mukulu ye muto. Ebirango Yabbira mu ngo, abbulukuse, agolokose okuva mu bulongo obufu. Mutegeere ensi egenda kutuuzibwa kitaka kya Nawansi addeyo gy'abadde oba gy'alina okutuula. Ensi ebeerewo n'eggulu likke. Ensi eri ku sipiidi. Sipiidi. Buno bwe budde obwa sipiidi okuddibwamu mu busiipulo bwaffe obw'ensi mwe tubbulukira. Mutegeere, mbalumirizza nnyo nti mutegeere olwaleero ebigambo bino. Embwa ngibannyonnyodde nti tekyayigga, kati ate ekomyewo eyigga. Nti muddeyo mutege entuula, mukwate amafumu n'engabo. Ye ssaawa ensolo ku kizigo kweri kubanga obw'amazige obwali bwafa buzzeewo. Walusi nsi eyali yagwa. Nti muddeyo mutuule mwefumiitirize, muddemu okutuula mu migabo gyammwe, y'engabo, mukwate engabo zammwe, mukwate emigabo gyammwe. Bigambo ebyo bye bibakuukula munda. Bigambo bino bya makungula, bazze kukungula. Ovaamu bibala ki, wabala ki? Ensigo gye baakuwa wagikozesa bulungi obaze, oba oli ku zino ze bagenda okusuula ku muliro bazizikirize? Lwe luyimba olwo Yiriridya Malembo n'ekifundikwa kye njogeddeko nti ekifu n'endokwa byonna bitukuziddwa, biteekwa okugolokosebwa bitukuzibwe mu buyinza bwe. Naye obitegedde oba bikuyita ku mutwe? Hmm? Mwebale nnyo. Kanzije n'ensonga endala ey'ekifundikwa mugitegedde n'eyiriridya Malembo naye mumukoze ki? Mumutegedde.